Atoyanza toyanze gemona fe atoyunze ko ku Kyoto International. Mbera bete weri munafe atulaba.
because it's deployment eno yachi kuba na Uganda tutagime mundu ekisoka tulina bana bato nguli babere bantu bakulunga muzeyi musevedinga na abali wano abosobola bagemere mundu because beba bisemo binji naifu tuli bavu kala tubere tuzita che tugemye tuzita cha kulani sa che tulina. Yes. We wow, Buganda wafe embera gojira botya okutwaliza wamu. Okusokera ddala nja bagamba nti buli kye mukola ensi yonna ekiraba. Bwe tuba tutuuse muno abantu abamu ne bagamba nti abantu baffe tubaaniriza. Abantu batindiza engendo nyingi naye bwe tutuuka wano ne tufuna wo welcome ate gwe ne kikuluma ennyo ekintu ekiba kirungi. Butinga ife, ife tuli basoko. Bwe tuba tweyidirire ku embalala kikitegeeza nti tuli mu Uganda. Uganda ya ife fena fena. Ate iwe agemye mundu bati yagaso bati weno ojja kuleka o Uganda abantu bangi bafire ate ngati bali na mumigo ti muli muti yagaso kyendi kwendoba kuba mutawamu man ife tuli bagumu ino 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 kuba ku point yeso tituli kujja kuva wano nga taidi ate fena fena tuida kuingia ekikedi tidi ba mu corona babaye bali kuzika Anas Kalisa tuwa baire kintu kyona kyona nga corona sadi no NUP webete geike kabiri bakobantu kola buti clearance je mwatu waire yabaire yachi omulimu gwe mutu gwa baire gwatu kolera invitation ife bena bategeike omukono in fact ni fa baire bayino kubeta bantu imwe aye mtu doze ino but it's just a matter of time. Yeah, thank you. We wow, embera yo mukubo okusinzira kujoyise Mr. Sengere. Embera joyise mukubo yo okuwanga wakujja ko anything belonging to people power. Yo jogera ko chi. Embera twayitidde mu mbera ya bugubi. In fact twatambwire oti bayekera. Ife twabere forced okwambala abasiramu bana atusoni wache twakoze. Ayi twakikoze mu bulungi na lwa bulungi bwa kutukiriza nsonga yabalwanirizi ba Uganda ba National Unity Platform. Nse na yamba ile kanzu. Na atako nkofiro ekisiramu na atako galubindi ogeza ako kubuza abuza face. Ahinga nibo bani maski emyufu obumyufunga kuzidana kigambo kiri bakusuba kustopinga. Bana ifaba idi okuve Kampala abaviru out of Mbarara babwe ne road blocks ediri ku lugudo. Over 20 road blocks. Ahinga muri kuchekinga moto kandala. Oli chegere. Moto kandala. Bako bayigula butu simulu la ku mpira tola kumira zo kifisi kula ku wote ime tola mu mwito. Ahinga bali kola kola buntu buntu buzira makulu. Aye tuenda tulina amagezi. Twabere bagezi ino nti ebintu ebyo twatambwire nabyo. Era nga tulina byo ku moto ko. Ahinga tibayidiwe biri. Ye dinego yetu abere na dai nga tuna domoro kainga tusola adifuna. Simula dashboard it was very bad. So roadblocks itwa adibiseko embera je twabisemu yabairembi ebyensula. Sada tusei kumene ibiri batandika ku deploying sada abali muleya. Aye kirunyi nti mubona bona ababa police obaba amaji muli mu abatu enda kuba muli awanga babakwa nti kino kino ne kiriwo do this and this police. So ti birungi kuogera ino aye nga tuida kumala ku okuko sembera je tuli mu ti kulya mutiere si kulya matoke. Yes, kulya matoke mbera ya bunke ngera ya bugubi na ife che tumanyi tujja kumala ku tujja kumala ko na Uganda batusabira batasobola kutuuka eno tuwe we tuli bajja kujjawo omwomu naye abantu bajja kukuba yabagala Uganda ndoki oli chege. Yes, we wow tuyanza nyo tuyanze ge banafse mbera we tuli atwagala tulabe ate eh bunaso bunaso aba kaske mu nyankole oli milona lo lyango likamfate boka suka suka watade yoda. Yes, we tuli live kulembezo lwa lero tuli na ye embalala kacheka tuizo mbwinji tuize kumuyirawo mubiri ate na lura kwa musajja nti bucha tuzole yabuganyo kuyingira naye nga tugenda yingira wali na tugeera kweberera mu mission 2021 na lwe ntebe mu ntebe people power our power people power our power people power our power balala yo muri bana bambalala no bana baba no kale busake mugereko mu rweno lori mrweno abantu ne bategere embera ngabwe kasuka una kurweri zoba tegerize president wabantu we hang umuchibuga kitu cyambara. So we nalyo kwa dia heru adi Kampala nyenda mu kimanye twite tukanyiga hambara ko kandi tukanyiga kare ko kandi no raina basiza bari to shinda mu ine bizana kadi itwaje tubimanyirire iyo twenda kuhagira president witu kugira twamushemere go mu western aho mu kibuga kite cyambara. So eraziya heza kwikahati
ntwenda kubiye ebe bibatiro cyashije cyo kubatera ntiza kubatera ko gata hamwe ne kutahamwe ngo ngurukinga manifesto bagamba byona president ebyo mbabiha ubwo bwawe barimba abavuga banabo bagamba cyi abe turi bari ya wala wala kavana se kubagamba abanye tukari na abavuga abe turi de bane una Demre ara disi na gamba TV. Ati echi bila cha loop kabahani kira cha bamanyisa. Kokati ndi confused kureba tireme savu, borimba tireme sa kuza kureba chagulani witu. We love chagulani as people, eh? Tumukuna no mutima from bottom of our hearts. Nuba akorebe kushwachi. Tola tubagambe jamazuba. Rap tubagukugura mutima. Rap tubagukugura nuba akora. Nuba rap tubagukuforcing, nuba akora kuforcing kutukundeka kwere. Tuzi kugira. Abayina said baje no muto kutukunda. Nende akayiku. Kaza cha over age, fatuko ni akacha feti. Sino kwebelera, sino kwebelera. Wao, embera yobatumye wano katumye wano embera ngabweri. Mujogera coach. Batumye kirebo Abantu basazeo okulabanga balemera obagamba bayina okubanga bayitawo mu mbeera eyo nenga emisanvu jejo mukubo jola bawo ekubo lino erigenda kutisawe wano eki okuyingira munda abantu babasaba kadi naye kadi tezimanyikiddwa kadi kye baagala bakugamba tugambye ko nti okusooka babadde nga wawa kadi ya National Unity Platform bakukkiriza okuyitawo wabula kati wekituuse tukyakkirizibwa kubanga ate oyitawo so embeera bwetu bweri tulaba twogerako n'abatuuze abantu ab'enjawulo baongera okubanga batubuulira embeera nga bweri okutwaliza awamu so kati tukyagenda mu maaso era tujja kuba tubaweereza butereevu mu mbeera ng'eyo naye ng'abaana b'embalala bo bagambye nti kukyagulanyi kwebafiira baagala nkyukakyuka era mubaka kulawulya awo balaba bagezaako okulaba nga ate bayoyota ekifaananyi kya Kyagulanyi Ssentamu mu Robert bagezaako okuba nga bakiyoyota mu mbeera eyo Amazina Jafari Kijuju yesimbireho antebe yo ba MPC no Municipality National Unity Platform Obiren Bob nitera umuranga eminyeto yona abagurusi mureke twerwaneho abagikuru mureke twerwaneho kagire president witu Robert Kyagulanyi Obin muruko manyanga Bobby Wine abashija tukabahereza Lake Victoria Badia mwenje jei, badia mu, evye nyanza vyo na. Badia mu, nevi chere vakika kukiria,
Batureke, our only president that we have in our what? In our country, Uganda. Akile nkaka kenyini, tuine kweru anaho, ni muenda mtakoenda. Nitwe mnyeto, tukakura mkushoborera, ngu, nitwe mitimito. Kande mitimito, nyeru kuhamie chivira. Hatu kumura tuange, kajiro mnyeto, mwitu, mtuantu kajiroa. Museveni, nanaba zeibawe, mtureke mu, muzo mfamu zanyu, muzo kulisa. Katalika prime, mwabare mnonga. Omrara ina chatu gamba, tutrabe echindako. Wewao, mpozi nechi achenja okumanya, okuva embarara eri mutawoni okutuka waneno. Chibaba gambi okuva eri embarara wakupa sindi kwanu, kachenda. Tenga tawali tutregende konti, office, bagenda, manifesti gina kuwela ku office za China National Unity Party. Amazima geta gisa. Olaba. Nuba mwichi kumi. Chokange polo meriemu. Kubujira babuduka. Kachovu olaba. Barabye omusajja nga ina fani yaba yusi. Nibama yati mchige na mutawuni. Walai bagenda kuswala. Nibaza kuswala. Kukumba chibangu chagurani. Abantu nibamukunda. Abasigazi nibamukunda. Aba yusi nibamukunda. Nibamusuchira umubiri. In always. That's why imbere bamuteke kakunyo mucyaro kacheka kugira ngo metawuni etakare abakije no misho bakare bafani ye bakare bakiye wakana bona kunyo mucyaro kacheka tuza kumushanga yo tuza kumahagera mpaka no ratno nena ramuti amujyango bateka ibyo amato bakwenda abantu batayemo bariyo bashuka mahemba shuka police ntubuze kugira no misho no sha mutugiye mu rutaro kandi twiza atirwa rutaro twiza ngo kunda kwito tukunda cyagurana center mutiru sirutaro washenga twiza ngo rutaro twiza ngo kunda Kukabo nivenda basipuara zifu tuizo murtaro tuina mbulu tuina kasari tuina mbulu ina mbulu kwa ndio mbuzi si jenero nisi batuleke tuene kwa bahati zibu itu aricha kwa ni senta mu kwa bamba mangu tena bahati zibu deke serebe wacheng kuka batuleke tuyanze kwa na fumena abatulaba kuchoto international live embera beto beri wano ku kisawe eche kachenda stadium Thank you.
Mbera wetu weli manafu ya kulaba kuchoto international kubo lino lisali duwa ko kubo lino lisali duwa ko ligenda kusawe na yenga baga abantu baga abantu baina kadi baga la kabantu nsambu boka boka so kubantu nsambu abo tichinda mafumanyi kibwa nina yenga abantu wa singabo bazise wano bumbunji nyo ila angaba wakanya eche chigambi buwanti angaba wakanya eche chigambi buwanti eno mwakoli kilibu wagizi era bagamba abantu batuze bagamba abantu bakikola silwa kuba nti no kiba ino okukola wabula bagala bagala kyagulanyi kitalina buwagizi eno mu bitundu bye ankole embeera nga bweri bwetyo so munaffe yonge okubanga weekuuma kubira ku kyoto international tujja kuba tukuweereza bulungi nnyo buli kimu nga wekigenda maaso okubeera nga weekiri live tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga wekigenda maani ekigenda okuba nga kituuka mu maaso wano embalala naye nga updates zonna tujja kuba tuzikutuusaako butereevu Tawani kwa mseveni bulu. Now, you know,
So, Honorable, sebo driver sose kugana mbere akiri yawo. Embere liwo ya kutyanga bora ba, kufanana abasajja batidde nnyo. Kebasinzo kutyabe bantu bafege manyi gabana Uganda, agongero koyo lesabu tugenda. So, muna Uganda aliye yo ali wanona ali ebwe gwanga, mumanyeti no ready tuli mufo, ne president wa ajesa wayo na. Naye ekigenda maso wano, bagamba nti akali ku listi tayina kulabika nti no ajja. Of course, toyina listi joyinza kola kuteka ko bana Uganda bonna. Ekisawe kibatu wadde kinene nnyo kwa accommodating abantu bayitirivu. So toyina boyinza government n'abantu babeerewo nsambo okujonga tayagala kibeerewo. Naye kyetumanyi tugenda kubeera n'olukungaano olwaleero, kyetumanyi tugenda kutongoza manifesto yaffe, kyetumanyi essaawa erina president waffe ajja naye. Muna Uganda ali gy'oli, bwe tubadde tuli e Kampala nga tuli ludda nga tubaga nti gavumenti etidde nnyo, nga tubaga nti bakozesa amaanyi ag'amagye n'ag'emmundu okuzoganya n'okulemesa abantu. Maybe aba badde ne babadde tebakitegeera bulungi, kati olwaleero bakyerabiddeko embalala wennyini. Omuntu okuyingira mbalala bataddewo amaanyi oba nga ayingira eggulu. Bakutta abantu baffe ababadde bajja leero, waliwo abannaffe abakwatiddwa ku road blocks ez'enjawulo ne babakwata, baaza buli omu, baaza buli wamu. Naye byonna byonna bwe biri era tumanyi bakola n'enteekateeka okulemesa pulezidenti waffe okulabika nti accessing ekifo kino. Naye nga bwemumanyi oli kibanda agenda kuyingirawo mu ngeri yonna, oba anajjanga kawuka oba anajjanga kiki, naye ng'agenda kubaawo era bannayuganda tubeere bagumu. Essaawa ena manifesto tugenda kuba nga tugironchinga, toyina maanyi goyinza kuteekawo okulemesa maanyi ga kirowoozo kituuse. So olunaku olwaleero ffe ng'aba NUP
Botuwa anga tuwa ingiro muzanyo guno gwebio bufuzo woku nule guanga Uganda. Chitu kakatako kula vikanga tutongoza manifesto ya fe wakubuli raba na Uganda echiwa chigenda maso. Era wano wechigenda okutandikira timbo enu banyamba dada mwena nyowini banyetaka ziwe bashiru mbazira. Omuku bebe mbezi wa People Power na NUP tulia hambarara nitubagu... kakati awe kia chigenda. Tuli wano mbalaro nako lwalero okubaka kasando tugenda kulonchiga manifesto. Buba deo banga dene nga mtu gamba mule etachi birozo chibi mwida bichibi mugendo kole re guanga. Tetuwa gala police elemese member wa NUP kutege era bia tugenda kole re guanga. Tetuwa gala maje kwechi kamu kubali ya fe elio kubali raba na Uganda bitugendo kola. Ngana iwe balo nchinge yawe na fe tusa zetu perenga tuchikola ya doku chia kunji nyomu mitima jawe ya damanyi baga tadeo ne tuliba antuwa be dembe raba wagizi mafibachi manjiyo na yunajibali tuliba antuwa be mirembe haba kume mirembe tugenda kume mirembe nga tulo nchika manifesto. Because nebo tujambu kulembeze, tuetaga mirembe. Enembele ili wabu wadila kukani, ujogera kwa? Omukulu antegezanti abantu wabaino kwa accessing H4 chino, wabaino kubanga bali kulukalala. Kati ulukalala ino kubanga lunene nyo, lumala wechi sawe chino chiramba. Batu gambia abantu nsambu, ntiwe wabaino kubanga accessing Akacheka Stadium. It is such a big stadium that can accommodate even omutwalu mulamba. Neche tugamba, fetuwedenga tuli steadfast, tuwedenga tugo vedera ebi tugambi wa. Nesi mkutia, umutu ye naina bonobe na mkutia wana wasaji ogena kubaba wade chivagala. So tuina kubanga tulibagumu, tuina kubanga tuwebeliramu. Neche batu gamba, orwendo ulaba abantu wata nisobasa lake misambu jiri wali edi. Nemu chivuga polisi na maji bata nisoku iwayo. So, bekwe semu cha COVID yo kugamba ntino olukungana luleme kubayo. Ni olukungana lugenda kubera yo president ayino kogera kaili guanga nga atandikira wano embalala. What do you have to say about this? There is a lot of heavy deployment by the army, by all forces of nature, to make sure that people's freedoms and rights are curtailed, to make sure that people don't access this venue, to make sure that people don't listen to the next president, to make every effort and every end to make sure to see that Mr. Chagulanyi does not speak and launch the manifesto today. But to them we are saying, we are going to launch the manifesto. We hope it's going to be peaceful. And whoever tried to stand between us and launching the manifesto, we understand they are going to face the wrath of the people of Uganda. They are going to face the wrath of the people of Mbarara. To our supporters, far and wide, those ones that are in Uganda and up country, those ones that are in the diaspora, we are reminding you about what we've been telling you, that the government is fearful of us. Museveni's government is very afraid of the power of the people, of NUP and People Power. This fear they're exhibiting by displaying a lot of forces, the police, the army, and all kinds of security agencies. We are steadfast. We are a peaceful party. We are a peaceful generation, and we are going to maintain that up to the end. So we are not going to be deterred by the fearful forces. We are going to remain steadfast, and we are very sure Mr. Chagulanyi Ssentamu is coming right here to launch the manifesto that is going to usher him into state presidency come 2021. Thank you. I'm also here, and by name of Jafar Chijuju. I'm also aspiring MP in this Western Uganda of ours, aspiring MP Shema Municipality. I want to make this information clear to you all who are there outside Uganda, brothers and sisters who are actually in diaspora. We want to make this information clear to you all that NUP is not only in Central, but in each and every part of Uganda. We are also there. We are Westerners, and we are the aspiring MP of National Unity Platform. And right now, we are here to launch our manifesto, of which have actually given us a very big chance that the manifesto of National Unity Platform is actually going to be launched in our region, in Western region. So I congratulate each and everybody here who've actually came to launch with us our manifesto with our beloved President Robert Chagulanyi. Thank you for being there. Thank you very much. Amanya Subuga Paul, the Honorable to be our national unity platform, Busiro North. Nsuubira nti ndi musanyufu nnyo kuba nzize okubeerawo ng'ebyafaayo bikolebwa mu mbalirira wano eno. Tuzze twawerekereko pulezidenti waffe tusobola okulaba nga tugendera ku manifesto gye tugenda okutongoza nga NUP. Era nsuubira nti tusaba bukakamu poliisi ebeere wamu naffe naffe tugondere amateeka gaayo tusobola okulaba nga tulonchinga manifesto yaffe ate mu ddembe. Ebigenda mu maaso bina mu biraba batandise okubulookinga abantu naye ffe we tuli tuzze kuvugiriza pulezidenti waffe okusobola okulaba nga tulaba engeri gye tugenda okutambuzaamu eggwanga lino. Ewaawo
munafe atulaba embera bweto bwelimu bwegena maso a road block yo ogirengera awo batomenyo abakirizibwa okulabanga abayingira wano embera bweto naye nga ekubo likyali block nyumba nyingi munafe atulaba embeera bwetyo bweri ekkubo eryo likyablokingiddwa okulaba nga abantu bayingira naye tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga bwe kigenda mu maaso wano ekakyeeka stadium. Munafe atulaba embeera bwetyo bweri ekyali ya bunkenke naye era nga abantu bakyaganibwa okuba nga bayingira wano mu kisaawe emitendera mingi ya roadblocks ziwerako kati no roadblocker esembayo ddala ku kakyeeka stadium wasembera ddala ewaawo nga ne mukubo bwobojja ziwerawerako mpitirivu naye era nga abaana bali kuyingirawo okulaba nga ate buli kimu kitambula bulungi nnyo so kato webale kwekuumirako tuli live tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga bwe kibaawo okusinziira embalala kakyeeka stadium wetuli mu mbeera eyo naye nga buli kimu bwali eyo munaffe ena alina gy'oli genda mu maaso n'okulaba n'oba nga ate weenyigira mu nkyukakyuka enkyukakyuka y'omu gyayaayaanira chuka ndio jayagala mwala ndio namba katini kibai kibeto rudeli bwe bati oi sewa ol bagandi okola Nangira, ngeye kisima bwe kibeera. Omanye etabe eryawo okuyitawo. Thank you.
Munafe akyakulaba kyoto international embeera bwetyo bweri nga bw'ogiraba mu background yawo embeera bwetyo bweri nga bw'ogiraba mu background awo tujja kuba tutwala munda eyo tujja kuba tutwala munda mu stadium naye nga tukyakulaga embeera nga bweri wano embeera nga bweri wano checkpoint n'abantu ab'enjawulo bagaaniddwa okulaba nga bayingira bagamba bo bagalayo abantu 7 naye nga n'abaana b'embalala nabo bagamba nti kakibe ki kagwake ketonye bajja kulaba ng'ate abateekawo embeera oba gye bayise bonga bo ey'ekibuli mu mbeera gye bayita ey'ekibuli mu mbeera eyo naye nga Kizito Moses Nsubuga webali kwekuumirako Goretti Luyiga webali kubanga kuli tupozi n'okubanga tubategeeza nti ebikutu kyaffe egy'enjawulo bwe batutayo ku Facebook ku YouTube tubeerayo nnyo okubanga tukuweereza ku Kyoto TV ku YouTube channel yaffe amawulire tuli ku www.kyoto.co.uk okubanga tukuweereza buli kimu mu mbeera eyo naye nga emikutu gyaffe gyonna gyonna osobola okusharinga message osobola okusharinga obubaka tujja kuba tukuweereza live buli kimu nga bwekigenda maaso nga bwe kibaawo wano wano embalala oba ekacenga stadium embeera tujja kuba tukikutuusaako obutereevu bwe weekuumireko be alert sharinga message tujja kuba tukuweereza buli kimu apa Ansu Singate please Uganda and come together please Uganda and come together just take your countries in Gambia I don't okay Namuiga Shakira they say that our papa is on Facebook so live him and we see so gamba nti tugezeeko kubanga bagezeeko kubanga bamuleka balabe naye nga n'abaana b'embalala si bamativu kusinziira ku mbeera nga bweri gye tutandikidde eyo babadde boogerako gye tuli abavubuka bano abaana ab'embalala baagala kulaba ku mukulembeze bo gwe balaba nti gwe balabamu essuubi era si bamativu okusinziira ku mbeera nga yo poliisi n'amagye gye byeyisaamu okubanga bababulookinga okubanga ate abeetaba mu mbeera eyo ey'okulaba nga nabo bamusanyukirako obanga bamuwerokaaminga mu mbeera eyo so gye tutandikidde mubadde mu malaba nga tujja kwatwongera okwa different views okusinziira ku mbeera nga bweri nammwe mubenga ate gye muli yonayona mugoberera buli kimu nga bwe kigenda mu maaso naye mpozi n'okubategeeza nti mugende mu maaso n'okulaba nga mugoberera buli kimu nga bwe kibeerawo n'okusharinga obubaka buno okuwongerayo mu mbeera eyo Nakaye Agnes ogambye fia eryali wano freedom is coming tomorrow mu mbeera eyo Geoffrey Mutalya eyasalawo enzaali ku kamera okubanga nkutuusaako buli kimu mu mbeera eyo wamu ne management y'ekyoto tubebaza okubanga ate muteekamu okulaba nga kimu kibatuukako obutereevu kubanga olugendo luno luwanvuko wamu n'okulaba nti embeera yonna yonna tugiyitamu
so tuwebaza nyo management ya choto wamuna mwame nabwe naba nafi wa followers wa firma na awe kumira kwa sharing ubaka mwongero kubanga mwongu sharing mwongera yu nafi tuja kwa tuwa weleza tuwa tuusako bulichimu ne manifesto nyini nyini tuja kwa tuji spinning live mwujia kubanga teno mwuji ulira mwembera so mwe kumireko mweberelemu mwembera ngabwetu ngabweli so tuja kwa tuusako bulichimu elabu chimu yichina haba chivi wotu na chuna namu kulembeze we guanga Uganda adako his excellence Robert Chagulani Senamu na ye mwude kutono nyo ajia kubanga ate atuka mchifo chineno chema nye mwude obutari wa wala nyo mwudachika entonotono ajia kubanga na ye ingira wo wanukachika stadium mumbera eyo nayenga bambi abantu baganiddwa ngabula bawo kabula bawo teri motoke kirizwa kuyita wote li muti 999 okujja konga oli munna mawulire oba okujja konga oli official mundeno kubanga bo bagambi bagala ya bantu 10 na bagala ya bantu 7 kokka atenga oyina kubaina kadi ezaba officials so yembere eyo munafe atulaba yembera eyo great work mutalia je Frank J webale kubanga we kumirako Frank J tumideko nyo era webale kubanga we kumirako Evari Chirukira webale kubanga ko Luchika webale kubanga ko oli Ashraf Iga ogambe the time is now so munafe nkugambe chikambo chimunti gena maso nokubanga sharinga obaka bugeme wenga bweyongera yo mbera eyo yona ebitundu ebyenjawulo naye nga era tujja kuba tutuusaako embeera nga bweri naye nga ekiruubirwa ky'abantu bano kyo kiri kiriya era kiri loud and clear awo nno we nkugambira munaffe atulaba nti gwena maaso obe nga ate weebeereramu Nayenga era twatugenda mu maaso twongera okutegeeza nti olunaku olwaleero oyinza oga nti walyafaayo nnyo era nalwo okusinziira ku mbeera nga bweri kubanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert yali agenda kubanga atongoza manifesto eno okuva ku lunaku bwe yali nominated olunaku z'omwezi nga 3 omwezi guno ogw'11 naye poliisi n'amagye n'ebitongole ebirala ebyokwerinda byasalawo ne bibanga ate nno bimulemesa okubanga agenda ku kitebe okulonchinga manifesto era oluvannyuma lw'akafubo wamu n'okulaba enteekateeka nga bweri eyasalawo abe ng'ate ajjira ddala eno embalala mu mbeera eyo alabe ng'ate alonchinga manifesto manifesto ye agironchingira embalala mpozi n'olunaku olwajjo yabadde mu kuziika Kalisa Dr. Anas Kalisa wali Eruhama eyo era emisanvu gyabadde mingi nnyo nga kiteeberezebwa nti kyadde kiruubirirwamu okulaba nga tayeetaba ku mukolo guno ogw'okuziika wabula nti yasobodde okubitinga security n'aba nga ate agwetabako mu mbeera eyo era nalangi ya butereevu nnyo nga bwagenda okubanga ali mu kitundu oledde ekyembalala okubanga atongoza manifesto era nga tewali kyonna kiyinza kubanga kimulemesa mu mbeera eyo era wenyogerera kati embeera yo bwetyo bweri nga bw'ogirabaawo okusinziira ku misanvu egiri mu kkubo neyo gye tuyise yonna yeyo gye tuyise yonna emisanvu gibadde mingi naye guno gwe musanvu ogusembayo wano olwokwe oyingire Kakyenda Stadium naye nga ku ssaawa 5 zennyini pulezidenti ajja kubanga alonchinga manifesto era mudakiika ntono nnyo ajja kuba ayingirawo mu kitundu kino nga w'okiraba bw'olabaawo ajja kuba nga ayingirawo ng'enjogera yaffe bweri pamukawa kayaga nkutumiddeko nnyo webale kubanga gy'oli pamukawa eyo no class monitor w'ekyoto international okulaba nga bukimu kitambula bulungi nnyo programu nga etambula bulungi nnyo ogambye nti batugana eka mokya kati bagume tuli mbalala gwe munnaffe bwotyo bw'ogambye so tuli mbalala naye nga kamokya ye baagaana okulaba nga ate tulonchingira eyo naye nga wetegeeza bulungi ekkubo lino lyonna ligenda lijjula abantu lino ekkubo eriyingira wano Kakyenda Stadium ku mbeera eyo so tujja kuba tukuweereza butereevu buli kimu nga bwe kigenda mu maaso kati nkusaba ekigambo kimu nti weekuumireko naye ku mikutu gyaffe emirala gyonna YouTube channel Ekyoto TV okuba nga tukuweereza mu mbeera eyo.
nori ni kasule na yenga chichi enyo so embera yonanga bojira babwetu gweri nyinzo butaje kutimiza ndi malayo na yena awe kenyinyo so kuanga ate ojira bilako misanvu ejo ejiri mukubo na yenga kigambibwa nti abagobererwa ziwandise SOPs kuja corona virus omuntu omu yagenda n'agamba nti corona virus ono alimu alina amaaso asobola okulaba nti ono wa opposition ono si wa opposition ye corona virus ndoza alina amaaso mu mbeera eyo waliwo omuntu omu yayogera ekigambo ekyo naye nawe osobola okuba ngaate okirowoozaako mu mbeera bwetyo so naye nga buli kimu kijja kuba kitambula bulungi nnyo fe tujja kuba tukuweereza butereevu okulaba ngaate buli kimu naawe okifuna yonna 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 gy'osinzidde okulaba nga otulaba mu mbeera eyo munafe sebugenyi Julius webali kwekuumirako Maureen Mayanja webali kubanga kuoli ebiyita Nalukenge webali kubeerako omugeye Kasule webali kubeerako naye nga tujja kuba tukuweereza butereevu buli kimu nga bwe kigenda mu maaso wano Kacyenda Kacyenga Stadium Kacyeka ya Kacyeka Stadium okusinziira embalala abaana b'embalala babadde beesunze nnyo okulaba ku misa president era nsuubira bajja kuba bamulaba basikyo bajja kuba nga bagezaako kyonna kyonna kye basobola naye ku mikutu egy'enjawulo kwetuwekugenda okuba nga tukuweerezebwa buli kimu nga bwe kigenda mu maaso wano we Kacyeka Stadium so nkugambyeko nti omubudde otali bwawala nnyo omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert owa National Unity Platform ajja kuba ng'ate ayingira wano Kacyenda Stadium ku ssaawa 5 zennyini abenga atandika olugendo olw'okulaba ng'ate alonchinga manifesto ya National Unity Platform oba ya People Power n'okubuulira bannayuganda kiki kyagenda okuba nga akola mu gavumenti oba babenga balyoke basinzira okuba ngaamuteekamu obwesigwa okulembera eggwanga Uganda alina okubuulira bannayuganda kiki kyagenda okuba ng'ate akolera eggwanga Uganda na biki ebiri mu teekateeka ze okutwaliza awamu mu mbeera eyo so munaffe nno atulaba mbeera bwetyo bweri naye era nga ne manifesto tujja kuba tugiwuliriza era tujja kuba tugikuweereza butereevu mu mbeera eyo so webale nnyo webale ddala eyekuumiddeko tujja kuweereza manifesto live ojja kuba buli kimu okifuna butereevu ku Kyoto International Kyoto TV ku YouTube osobogera n'osubscribing abo subscribinga nno munaffe ofuna amawulire oba ofuna notification n'oba nga ate otufollowinga nga buli kimu kitambula bulungi nnyo so yembeera nga bweri naawe ogirabako ku screen yo awo osobola okulaba nga ate ogirabako embeera ku screen yo awo wennyininnyini bw'osinzidde okulaba nga otulaba banaffe abali ebweru w'eggwanga era mwe tubatumiddeko nnyo abanaffe abasinza mu United Arab Emirates abanaffe abali mu America tubatumiddeko nnyo namwe abali wano e Uganda namwe tubatumiddeko nnyo era mwongere okubanga mwekuumirako ekigambo kiri Kacyeka kiri Kacyeka mu mbeera eyo naye nga buli kimu bwekityo bwe kiri nyinza okugamba nti embeera tennaba kubanga ate ekyukako okusinziira nga bwe twajjidde abantu tebakkirizibwa kubanga bayingira babuuka n'emmotoka zonna ozaaba bazinstructinga zibe nga ziddayo tebakkirizibwa kulaba nga ate bayita ku kiggwa ekyo kyolabaawo okugyako abantu abatonotono abalina ebisaanyizo ebisobola okulaba nga ate bibayisaawo wano mu mbeera eyo otugonza sikola muwanguzi webale kubanga weekuumiddeko mu mbeera eyo webale nnyo mwebalire ddala so nja kutwalako mpolampola pozi kansoke ntwaleko mpolampola katono kutuuseekoko ku kisaawe wano ennyininnyini kankutwaleko mpolampola mpozi neero budu buloka endala nayo eri era kuludda luli eri kuludda luli naye ngenda kutwalako mpolampola wano ku stadium obe nga ate olaba buli kimu era ne ku ludda luli nayo kansoke ntwaleko olabe ate ekiki ekiri Kacyeka Stadium okusinziira ku mbeera nga bulokinze abantu wali eri
So wanono wewali ekisaawe kino era nga we nkutegeezezza bagambi bagalayo abantu nsanvu bokka munda eno wewali ekisaawe kino era nga wabasobodde okuba nga bayingira webali wano eno okubbali basaagenda mu maaso n'okubanga balinda buli kimu nga bwe kigenda mu maaso wano munda mu kisaawe era bebamu kubasobodde okulaba nga bayingira munda naye nga buli kimu nja kuba nkikutuusaako butereevu mbeera eno naye nga ono nno ye Kyagulanyi Ssentamu Robert ndowooza mu njogera ennyangu yinza okugamba kino nno kisaawe kiramba kisaawe kinene ekisaawe kinene nnyo naye era nga bw'okiraba kisaawe kinene naye olw'embeera eriwo nti coronavirus alina amaaso akwatako ba opposition baalaba yembeera bwetyo nga bw'eri naye munnaffe nno atulaba mbadde nkyakugamba nti kino kisaawe kinene era kinene nnyo wabula nga bakkirizaamu abantu nsanvu mu mbeera eyo naye nja kuba sebo twagala tukulambuzeeko mu mbeera nga bweri eyasalawo mu mbeera yonna yonna langa tukuweza. Hello my friend, how are you? Can you talk to our people, our viewers here? Yeah, all right. So embeera bweti bweri ne sitting arrangement n'obutebe ndoza babaze bubale era okusinziranga embeera bweri obutebe babaze bubale okusinziranga ku mateeka nga bwe gali naye kiri kijja kutugaana kubanga tulonchinga manifesto yaffe eno so wano kyekisaawe nga bw'okiraba kisaawe kino nno kinene naye bakisazeeko nga bw'okiraba bakisazeeko nnyo okubanga batuuka ku level nti baagala abantu nsanvu bokka so embeera bwetyo bwerinaye nga n'abaana ebweru eri bakyemulugunya era kisibamativu bagambye bajja kukola buli kimu ekisoboka balabire ddala nga buli kimu nabo babeeramu mu nteekateeka wamu nga benyigira kujja ku mukolo guno gugenda mu maaso wano ekakiika stadium so embeera bwetyo bwenkulaga kino kyekisaawe kinene bulungi ddala no munnaaye nga nabe ba social distance osobola okugikola bulungi nnyo naye nga bwe bato bwe basazeewo okulaba nga beerabisa manyi ebintu ebimu babikola si lwakuba nti nno bo bakirabanga abatukugira naye nga bwoba obetegereza babikola era nga beerabisa nga beerabisa mu mbeera eyo yonna looza naawe ali eyo era kiraba naayonka naawe ali eyo osobola okulaba nga bukimu embeera naawe ogiraba era nga ogyetegereza kiraba naayonka ku mbeera nga bweri so kansoke nkuzzeeyoko katono wali we tubadde ndowooza omaze okulabako embeera nga bweri munda eno naye yankuzzeeyooko ate buli kimu obe nga okifolowinga nkugambye mu ddakiika ntono nnyo omukulembeze w'eggwanga Uganda addako w'ekkumi Kyagulanyi Ssentamu Robert yajja kuba nga ate atuuka mu kifo kino n'okugenda mu maaso n'enteekateeka eyokuba nga ate alonchinga manifesto so kankuzzeeyoko ndowooza ekisaawe okirabye akakiika stadium nga bweri so kati kankuzzeeyoko kabe atembeera nga bweri wali wabweru Thank you.
Yes, embera bwetyo bwekyali mugana wafe atulaba nayo najo sinzidde tukongera kwebaza bwebaza okwekuumirako pozi n'okwongerayo obubaka oba okwongera okusharinga Anisha Namara bwebale kwekuumirako Chris Brown yali kubanga kooli mu mbeera eyo. Keep coming at all checkpoints in large numbers and show your support from there. This country, we should not ever surrender to the oppressors. We were supposed to be oppressed. If I show you my ID, do you think I can be a trash line? Many of us know we tap one, you know, we are going to go. I don't know if you so far, I would be so good now. We need this. I have a need to have another way. I'm not going. Tujja kuba tukuweereza buli kimu naye nga n'abantu bagenda maaso n'okulaba ng'ate bongera okuba nga bawera mpola mpola bagenda beyongera okulaba ng'ate bawera mpola mpola bwe batyo okulaga sapooti yaabwe eri Kyagulanyi Ssentamu Robert oba gwandiise His Excellency Bobi Wine Peter Zamba webale kuba nga kooli simple bale kuba okuumirako tujja kuba tukuweereza live buli kimu nga bwe kigenda omaaso olina okuba nga kibaawo ojja kuba okifuna mu mbeera eyo munaffe atulaba. Thank you.
Tuongera kubanga tukwebaza munaffe eyekomeddeko ebigenda mu maaso n'okulaba nga ate okwawinga buli kimu nga bwe kigenda mu maaso butereevu ku Kyoto International, Kyoto TV, YouTube n'emikutu gyaffe gyonna emirala, amawulire ku www.kyoto.co.uk. Bino byonna byonna byolaba ebiri wano ku mawulire gyebiri, osobola genda mu maaso n'oba nga osoma ebisingawo ku mawulire gaffe www.kyoto.co.uk. Osobola okuba nga ate buli kimu okisoma bulungi nnyo nga buli kimu okimanya, okikumire mu kumanya ne Kyoto International, Kyoto Reloaded, Kyoto UG, okulaba nga buli kimu okigendako bulungi nnyo. So okutwaliza wamu njogere ennyangu embeera bwetyo bweri, era checkpoint eyo oba ekiggwa ekyo oba olaba ekiggwa ekyo babulookinga buli kiramu oba nga kiyitawo awo okugyako awo bokka abalina ebisaanyizo ebiyinza okuba nga bibayingiza, ate nga ne munda bagamba babagalamu ennamba y'abantu 7 bokka. So embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri okusinziira eno ekakyeeka stadium Mbarara, kibuga Mbarara, National Unity Platform gyeri olunaku olwaleero. Era omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert ye naye asimbye amakanda mu kibuga Mbarara, okulaba nga buli kimu kitambula bukwaku. Naye era nga kyenkakasaako nti essaawa zigenderera mu ddakiika ntono nnyo ajja kuba ayingirawo wano 5:00 manifesto launch, yafuulako eddakiika ntono nnyo. Wilson Matt, these people are scared, that is true. Rockman Rwanga, all the media houses are on us. I like the mistakes done by this Munya Rwanda. Oh, you know, Ayingira, Madame Zedriga. Madame Zedriga, oh, you know, deputy principal. Yeah.
Is it on? Yeah, it's on. Hello? I was... Hello? Yes. Can I give the commissioner to speak? Can I give the commissioner? Please let me give the commissioner to speak, eh? Commissioner Oyeki of Northern Uganda, Herman, please. Speak on my behalf. Yes, hello. That was it, bigger. Yes, come on. So embera bwete weli munafe bongera kulaga mukwano embera yina weberanga weli abantu beno they are so friendly as what I can tell you bongera kubanga atulaga mukwano these are brothers from Mbarara here nenga madam Zedriga na ye amaze okubanga ayingirawo katulabenga tetu jira tweteleza mpatano wano atuno mako settinga bulungi tukatubwo kubanga tukuweleza umurodi. Most of the people are younger, but they're beaten so far. Just one minute. Let's go.
Flaga tu l'avais gardé chima. Chima. Tu chima on kumulodi on michala owari na itwa tu l'avais gardé. Otengeza ponte a ingira. Toba mani bintu bia. Ndi ebi jangene da yomu. Obera bintu zano kugamba uluaga bakati. Nenga kuzilina. Baya e toba mani. Boi na kuba na chibu. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je I'm covering. Je suis un peu plus de temps.
bachikola kagenderere ndoza yesi baloza bagala tukola ke projecte eh bachikola kagenderere eh Eva Majewe Chimoto. Kitu. Italia. They are provoking. Oh, can you be the first as here? Your opponent. That is provocation. That is provocation. Yeah. Yeah. But why should Museveni deploy right now? Yeah, that is the Lord Mayor to be Nabila Nagai, same color. I was just one day at the company when you get the Akati. So, I am a joke of Angati. I am here. So, Embera, wait you. I've only seen a president. I'm a Jacob Mugaraba. Oh, Muchala, why? So, Embera, wait you. I'm not paying my brother. Lord Mayor, Adako, Michala, Michala, Nagai, Amazo, Wanga, Ingira, Oku, Venu. So, Mbera kwetu kwenye nafe atlaba Choto International, Lord Mayor, Adako, Mchala Nagai, Sempala, na ye amaze okubanga ate, ayingirawo. Lord Mayor to be Nagai Sempala atuse twagala ayogereko gye tuli atuulire ki embeera gisanze atya kikyasuubira wano ki ekigenda maaso oli live Kyoto International people are watching you banange aban member ba People Power National Unity Platform mwena bali eyo fetwatuse dda kulonchi ya manifesto yaffe na yenga mbarara banaya balowoza abantu bembarara nti bali bulungi mbarara eri mu buwambe mbarara deployment makenke yonna yazze dda wano makenke abajasi bonna abasirikale doza balaksi yonna makenke bajijeyo eri mu mbarara buli luguudo luyingira mbarara bali mu buli kyalo ruti wa rebi kona wona kubiri okubira dala kuigongo maji wanote basaze na kusaga maji
era bannange bwe mulaba abantu ab'embalala abantu baffe we bali baagala okujja babagaanidde ku checkpoint muzirabye okuva eri tebannaba naye babalaga nti bagenda bakuba we kiba kyetaagisa ne ku nyama naye kiki ekituusaawo political party eyawandiisibwa n'erwanyisibwa mu kkooti launch n'erwanyisibwa e Kampala n'erwanyisibwa okuva mu hoteri gye twadde tulina okubeera tuli ku kisaawe Kakyeeka naye era nawo baganya abantu bambi abantu baffe bali eri bali ku busozi bambi balinnya emiti basobole okulaba naye tuli ku bunkenke bannange temulowooza nti abantu b'embalala nti bo tebaagala National Unity Platform oba tebaagala Bobi Wine abantu b'embalala bonna abakyala era oyiseewo nga labambi abakyala bwe bagamba nti bannange twagala kugenda kuyingira babaganye kati saawa zino waddewo mu kuziika twabadde ekipuli twabadde abantu bameka covid agenda kwatira abantu wano e Kakyeeka kiki ekibaganye batutte mu kisaawe soke ne lwaki bagaana abantu okujja abantu baffe babagaanidde checkpoint olowooza nti waliwo olutalo nti oba Congo erwana ne Uganda ekyo ekiri embalala niyo osobola otya okugamba nti National Unity Platform e launching a manifesto yaabwe yali munyonyo feyaffe kale osanga guno mukisa tugi launchingidde Kakyeeka naye nawo deployment olowooza nti waliwo awaatulisa ebbomu nti banoonya bbomu kyekiri wano e Kakyeeka neffe weetuli bannange mwenna abali eyo tubeere bumu musabire abantu b'embalala mbalala yakutta omuliro abantu baagala kujja babagaanye buli checkpoint bihare eyo yonna bakutandikirawo ogenda wa majje geegali mu mbalala ku luno si poliisi kati bwe kibanga Robert Kyagulanyi tebamwagala mbalala amajje gaaki kitegeeza abasajja batidde nnyo na wano ku home ground embalala abavubuka bo bawaga people power abakyala boogera people power naye kati babajjiddeyo omuntu mu buli kakubo akava wano wali Ishaka Road wonna buli wamu Ntare Road wonna okutuuka wano kyekiriwo wow. Ku provocation eriwo yetulabyeko yo jogerako ki wali eri nga batandise okutimba ebipande bya Museveni nga n'amajje gatunula buli kimu nga kitunula abapoliisi bona batunula. Of course, aba NRM balumbye fe ebipande byaffe bakoze operation ekiro kyonna nga babiyuza. Era nze mbadde luti ne bangamba nti wa ebipande singa mutuletera obutono fe tujja buteekanga mu nsawo. Era mbadde nze kyemmanyi nti mwenna abali eyo n'ab'e Kampala n'abali mu bitundu ebirala. Bobi Wine mumutereke mu nsawo. Funa hand bill. Actually kati tugenda musabe hand bill. Kwe kuli president wamwe mumukumire mu money passes zamwe. Andi owo ku bipande bamuyuza. Mufuna obupande obutono kati n'ebipande nze ndowooza temuddamu bitusaba. Mutusaba obutono buli muntu okaweeko munno oli atambule nako yenkuyege scientific egenda okujjako gavumenti eno. Oba kwate mundu mwebukwate ndanga muntu zammwe mukwate obupapula ate temumanya akabonero manvuuli ye manvuuli yange eriwa akabonero manvuuli saagala muddemu kuba nti nno mukola ki nze kyendowooza kati National Unity Platform emaze okulaga nti kyekibiina ekiriwo kyekibiina emmundu zonna zivuddeyo lwa National Unity Platform gwabadde alowooza National Unity Platform nti nno muzanyo njagala webereremu kino kyekibiina Museveni kyajjiddeyo buli barracks ayamaje mwabatali mbalala musobola okulowooza abantu b'embalala nti n'abanyankole tebaagala Robert Kyagulanyi nedda lwaki abataagala bandibalese ne tuswala ne bagamba mwe tebabaagala kambeerewo muswalire awo naye ne muteekawo amagye road blocker ng'abantu abaakubye bomu tibawenja mutujju kati nopu tuli batujju abali eyo mwenna ng'abantu b'embalala bwe tubagamba mwenna mukwate
okupapula bu hand bill era ebipande nzingenda kugamba my president Robert Kyagulanyi tetwetawanya ne sente okula ntukuba ebipande bibakolera operation nga magye gegagikola okujjayo ebifaananyi bya Robert Kyagulanyi tukubeze bu hand bill okwata obuntu 50 obutereke wano gw'osanga gw'okawa gw'osanga gw'okawa abatambulire mutima NUP batambulire mutima tuze ku launching neka tu launching emitima jamu fuche tubasaba eno launch ya mitima jamu abana Uganda batali mbalala baka kibo bawa abali okwetola egwanga Uganda bamune mu Uganda banu wino wonna wonna nsaba abantu mwenna bana Uganda abali ebweru abali ejinja abali embale abali ekotido abali arua abali abim abali kisoro abali bundibujo abali ekasese abali mbizinga abali eraka yechotera ku border zone ezenjawulo mbagambe ekintu kimu buli muna Uganda muko era mulekerawo n'okusonga mu bantu nga mulowooza bo bali bulungi mwenno tulaba poliisi oluusi e Kampala bano magye baraksi yonna baagiiye mu mbalala golowooza bo be bali obulungi okubayiira amagye era mugumye buli gw'osanga muna Uganda omugamba bugambi twebeereremu omunyankole ayagala enkyukakyuka omukiga ayagala enkyukakyuka omufumbira ayagala enkyukakyuka omukonjo ayagala enkyukakyuka omulugwala ayagala enkyukakyuka omukyoli kyekimu omusoga kyekimu omugisu kyekimu kati buno bwonna obuntu tube tubadde tulina okwesaagirako nga twejerega tubirekeraawo abantu bonna batunulidde Robert Kyagulanyi kati gwali eyo bw'oba olina eneyiba w'omunyankole tomugaa gwe wamwe buli bulungi kati babasinzeeko babakumidde na waka goloza bali bulungi nze ndowooza kati tube bumu Robert Kyagulanyi yazze kulaga nsi nti opposition ebaddewo naye kati reopposition yatuuse avuganya yennyini yatuuse era ffe abamu tayimu yaffe kusanga twali tulina okubeerawo tukwate ebifo tusobole okutuuka ku tayimu Robert Kyagulanyi w'anaaviirayo tukolere opposition entuufu nembagamba opposition entuufu oneka kika twaddawo ddanga tulonchinga ebino ebyayita ebyebibina ebyenjawulo ebyaliwo naye kati tekibanga wo ekyobaddewo lwali twajjako wano ekakiika wennyini yes byaliwo naye nga tebagaana bantu tebadiployinga nga webadiployinze lwaki badiployinze bwe bati tekyaliwo twaliwo lulimu wokutuwaaka twajja ne tukola ki yali tujja ekakiika nze yalaba kiri ate yali mukiri munda n'ali mu kino munda kiringanga emisana n'ekiro n'ogamba olwaleero lwakisiraba ate lwaki nalabye ku lulu kati obudde bwakedde omusana gwayase Robert Kyagulanyi alaze opposition real opposition wa Uganda yaani era mwadde bakyalowooza nti waliwo simanya forces tewali forces waliyo NUP ade balowooza mbu opposition teyina constitution NUP eyina constitution era amaanyi agagiteereddwako ge galaga nti lunaku baali balinda omuntu yennyini naye omuntu yalabise kyovula nti kati baagala mutta bagamba Kerode yategeera nti waliwo omwana omulenzi gwe bagenda okuzaala n'ateekawo abagenda okuwenja omwana oyo mubalavu ndoza baba balazi Kerode anoonya mwana agenda okununula baamulanga dda y'ono Robert Kyagulanyi afuuse ensonga mwankole afuuse ensonga gyonna gye twayise entungamo afuuse ensonga ku lwa Uganda mbadde njagala muddemu amaanyi akalulu kano kakwebeereramu ensolo ku kizigo kweri Tweyanze ge banaku yonna oyo nno abadde omubaka wa Kampala Nabbiira Nagayise Mpala ate nno nga yali asimbyewo ku ntebe eya Lord Mayor era omukyala waali mu mbeera eyo kati nno kankuzeeyo ate nkulage embeera era nga bwekyagenda maaso bweri wabweru wano naye nga kikukakasa nti yongera kuba ya bugumu era ogenda kuba ogyetegeeza ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ajja kuba atuka mu bbanga eitali lya wala nnyo emiryango giri ebiri waliwo liri eriva ku Kachinda Stadium wano
embera iyo bwetyo bweri munafe atulaba kanjikuze yoko ate benga njikulengeza nao ogera bireko embera bwetu eri munafu yalaba live choto international live choto international share okayika ta apa kakwata live akalala katali Facebook baga yabali live whatever you say is being heard. What are you going to come down with? Yeah.
Tandia,
Stupidity that members of the public service don't know even those
No, that is why I'm standing here. They need particular people to come and give them clearance, and we shall wait. And see what goes. But of course, this is like a I think by the party of my position, that is so you can now imagine the type of impunity we are going through at all scores and all avenues. But as a generation, we are alive. That is why we are taking charge. They have been calling this a tribal movement, but all this power and energy now is in Imbarara. When we got to Osoba, it was there. So now we are here to make a statement. We are here to unpack to the world the new Uganda. And we shall stop at that. Well, the Electoral Commission has the duty to organize a free and fair election. And I want to choose the words of the gallant son of this land, President Yoweri Kaguta Museveni, that in any election where people are squeezed and there's no democracy, that is why one of the core things they always taught us as a movement was about modernization, democracy, and liberty. So if there's no democracy, definitely the generation will rise up. Just like it has risen up in Zimbabwe, it has risen up in South Africa, it has risen up in Sudan, now in Nigeria, and we are just Our power.
That's why twizire itwe minyeto na nabanyambara na nabunyestani Uganda na nabanyihanga ngutwagire nuko abo kuba Western Robert Chagrany Bobu Wine ndo komasko git hat sofa
ahabwo kuba turuhire kumanya ngo turuhire nico rukorebera police yatuzibera ngo tutakaza kura tutakata mu kishaye kandi abantu ni binji abakubene benda kukaza President Museveni wano mango inobuhagize yitiriza polisi ereka kutwata hazerebetse kusinjura niyo ndamagambire ezi niyo shaha ejo kureba mazima ezi niyo shaha ejo kuyitirizamo ezi niyo shaha ejo kureba kigwire na ne kibi tukakibinga kibi ekikire tukakisapotinga ebyo ntiza kubisapotinga tuta kurabira mu kwehayo Nyo wabo kundebera nyo wane banyitata ibwo nesimas nyo simbira bwa chairman LC5 Rwampara ninyo kwasire ebendera yanu eje bendera yikwasire umu Rwampara tukuja ngo ne yanje ko muntu kwerekane yogwe omuntu oriyo nabona bonesebwa ogwo muntu orukwinga kingwa ce akaza kutisoma katare amagoba gakabura agwo mushoro muhango eje bendera eyi nyine ne yababantu Abari kuhinga ebitoki byabo Frekza batinkito Rwampara nitwinga ebitoki kuko kitakutangaza warebe nkuto za Rwampara nora noyibuza ngo eki government ne sheki waba noreba abana abari kuruka mu cyeka cya kunuya nibashoma baburemirimo na hati mbe nyine musebwa okiza district oshanga ngo umuntu urukoraho naruga hero ubwo murimo kusimbekwa ni kutwarwa mu gihe Rwampara mwe ni nyenda mbagambire abanyihanga abanyawestani Uganda abanyankore na munonga abecweka ekinyina mu interest ekikwenda kusikira ni nyenda mbagambire aganugo masko git esa esire yo kwa rwandaho esa esire yo kureba mazima turuhire no kushoma tukaburemirimo wabana wareba government wabana wareba parliament ejira mabaze kugira ngo abaze yabo ngo ni babasa no way it is a disguise sacha tumukoye aho kuba tokabasa kunjira ngo imoto kankuru munetambura kusize moto kansa nyenda mbagambire twa batimukire tukarwanisa ubwe bembezi bubi nituzagume nyuma kandi tuzakubona abona konka turikwiza kutsikiriza niteka kugwanira mazima Yo
Robert, era babi wakanyiza byonna
babiganye era okusinza kubo bagamba nti eno embalala obuwagizi bwa honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert era nga omu agenze n'agamba nti basuubirayo olulala bwe Kyagulanyi Ssentamu Robert okuwangula n'ebitundu 89 ku buli 10 era okusinziira ku mbeera nga bwetyo bweri ne bagambye nti bana bavuddeyo jjo bo bayise nti baana bafuniddwa omwami Muhoozi ne babaleeta wano eno okulaba nga babateeka ebipande mu mbeera eraga nti bo Museveni so naye nga bagamba nti byakoleddwa Muhoozi mu mbeera bwe naye babeeganye okulaba nti tebawagira Kyagulanyi era bavuddeyo nga tebakubidde essimu yonna yonna era bagamba ekirabo kimu nti Bobi Wine tebakubidde essimu wabula bazze bo nga bo okusinziira ku laavu gye balina oba tebatunyonyodde amunaffe atulaba naye nga poliisi ekyagenda maaso n'okulaba nga ekola obutaweera okulaba nga abakakanya abantu bano eno wawansi n'okulaba nga mukimu kibeera mu boda era mu mbeera bwetyo munaffe atulaba naye nga wenjogera honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ye wali nnyo okulaba nga alonchinga manifesto biki byagenda okukolera abantu mu Uganda empya nga pulezidenti biki byasinze okuba nga ateekako ekisira okukolera abantu nga pulezidenti wa Uganda mu 2021 era nga kyavaayo mabegakaawo n'avaayo n'aba nga agenda kulonchinga manifesto eno e Kamwokya naye ebyatuukawo mwenna mwabiraba alonching ya manifesto ya Ugandansia mwena nimba shaba mwena basiramu ba masheki abarokore abasiramu abanyakaturi kimwena mushabira Uganda tushabira mahega ya Uganda Museveni akabaroga akabata mwidogo mazimeri zoba twena nkabanyakaturi ki nkabashumba mwena muruje yo mureko kushabira abakazi mbubaze kushwera mureke kushabira abantu mubaze kutunga buri mbwe mitwara 5 imagine omuntu akaza training ye myaka 5 natunga salary ye mitwara 8-5 hati kuya joro mu barracks bari kumuwa nanke jarawe ye mitwara 2 abwe chinige changu na abaza nokutera omuntu isasi because ari nabana muka abana tubali kwega because we Museveni ari kuriya ashikamira na family yeye umuntu we ari kwemera buri kimwe hati erizoba ni bagambira turi mbarara egi western ne ya Uganda mwana twena nkemi nyeto nitwende Uganda nitwenda Ugandansia nitwende mpindu kama zima hati okakoma abantu okarete mahe okarete mundu oli kushangu obunobu zambuchi abana bazambuchi ninga nabanya Uganda turi kubuza Mr. Museveni ababa ni bashoma penal code ni bashoma human rights constitutional rights ata banya Uganda bati ne mabare abati ne mbundu ni baba odaringa baba sukume ona shirwanga wanje Tanzania kuba rujiro kutero bururu kuba tuye ne batera campaign Kenya kuba tuye ne batera campaign nankeje America kuba tuye ne batera campaign kuba bire bine ngwara mpango ya coronavirus hati Mr. Museveni abu kuja ngu toine bantu hati olikuwa kwa sengwara ya coronavirus ona shi omuli Tanzania kuba bire ne batera evitera no umbishahi hati nukambira mtu ya simbire okuwewe mbezi wa Uganda ngu abantu makumi sijui abantu mshanju liyale Kyagulanyi nokimanya ngu abantu ona ensi ona nemanya Kyagulanyi Mr. Museveni ni nkugambira muzina lya Yesu ni mbwenu ni shaba ruhanga wanje akwato ku bantu bona abari kwetu ala sijui na mahe mazima disi za wa regiment okireba omuntu ajwire uniform mazima wena alikubi ni baba consensual bi agency ne ya ruhanga Museveni ona ndako indiro kaba ruhanga tiwa ruhanga we agency mazima agency ne ya ruhanga itu cha nkaba shuma ni tusiba ni tushabira ji ihanga litu nitwire ni shishens enshaga mayaba nya Uganda okuruko mbwire bwa bakabaka yazo wira bobote igwi wawe nkoka shishen shagama eri kuika obukikuru busha tu ni tugambira minyeto yona ati ndebira bana baba wira siju ya mitwaro ebiri bajwira bi uniform ona she mitwaro ebiri ya college eta kubasa na kulisa cha mushana eta kulisa cha achiro ati ni tugambira mwana banya Uganda mushabe kandi muri kwagera mukwate chintu chona chimwe ine mazima ni twa tshemero kwata tukaindwa Uganda aba pastors mwena murujeyo ba masheki murujeyo mwena abasiramu Ugandeji ni yeri kuzara mahanga gona mwena bari kuteka teka.
ngo mwaza kugumisa Museveni ombutajeje hanti Museveni ari nkai hano aha ninye namunyoreka aba basirikare bona bakwasire mbundu aine myaka ya Museveni ari nkai aine myaka ya Museveni ari nkai. This is our regiment, this is our people, we love them. You people in armed forces tunawapenda sana, msifikiri oti mukikubali Museveni akikuwa kwa kiti ya Uganda oti utakuwa vizuri, kwa sababu nimesikia oti wena atafanya vizuri kwa hii election, atapewana mshahara sijui mtapewana. Anawadanganya Museveni, anawadanganya Museveni no munyabishuba atwire nabi abantu, atwire nabi abantu buli kutera karuru nabi heji ngundi kuza kuweji. I will promote you, to promote you where? To hell. Museveni to promote you to hell. Muli kukumiza Museveni mbutajeji hati ni ndeba ngemi nyeto bantu mwe nkaba sirikali our regiment, our dio regiment bari kubio kutuchiza kongano mshangana ateromo ntuisasi awe mituwale vijijiba amoku mbombaraksi. So tunainama mbele zenu, tunawaambia kwa sababu mnasikia lugha ya Kiswahili, lakini mimi ninasema wenzi wetu Afrika Mashariki kutoka Tanzania, mtusaidie kwa sababu sisi kwa sisi Afrika Mashariki tunawaita tafadhali, mtuombee Mungu atan mtusaidie sana sana. Mzee Magufuli, mtume hii message iende kwa kila mahali. Mzee Magufuli, Uhuru Kenyatta kutoka Kenya, wenzi wetu wa neighbor wetu, nyinyi wote mkuje tafadhali, mtoe huyu mzee. Aha, mzee Mkapa alitoka, mzee Nyerere alitoka, saizi Museveni alimaliza karibu miaka 40. Nyinyi nchi zenu zinabadilishanga wa marais, lakini sisi bado tuko na Museveni. Sasa hii dunia sio kufikiria tuko maskini sana, sio kusema tuko maskini, lakini shida tuko na moja, shida ya Uganda. Kwa kila mtu anafanya kila kutoka mapema mpaka usiku, ana tena ana sinji 100. Angalia hawa, huyu muangalie, hebu weka kamera huko, ana hata kwa mfuko ana kitu, hata na familia yake ana chakula. Lakini tunaomba hizi Afrika Mashariki, kwa sababu mtusaidie, tutoe huyu mzee, atatuletea kisilani, damu tena itamwagika hapa Uganda. Damu itamwagika, nawaambia, kama mwezi kuangalia, mtazame mbele, nyinyi wa maskari wenye wameshika bunduki, wanapiga mwenzi wako, wanapiga mwenye anakulipia salari, kwa sababu sio kusema Museveni anauza ng'ombe zake akupe salari. Ndio sisi tunafanya upate salari, ndio sisi tunafanya upate vivazi, ndio sisi tunafanya upate viatu, viatu mpya, ndio sisi tunafanya familia yake aende kwa shule. Lakini nachang'aa kuangalia wenzi wetu, miaka ndio hiyo, tuko na miaka pamoja, au wa maskari au wa jezi, lakini anapiga mtu silaha anamuua. Lakini ukimuuliza ni kwa nini umempiga silaha, kwa sababu tunaita Afrika Mashariki, Afrika nchi zote, hebu mtusaidie, mtu mzee ataletea Uganda silani ya kumwaga damu tena, kwa sababu alimwaga damu karibu milioni 3 wakati alikuwa anakuja tena na kutoka, kwa sababu tunaenda kumtoa kama bullet ama barrel. Tumekubali akikataa kutoka kwa kiti, damu itamwagika tafadhali, kwa sababu watu wanakufia kwa hospitality. Hakuna madawa, lakini kila wakati ananua bunduki mpya, kila wakati analeta nini mpya, kwa sababu hebu angalia au wote wa majezi, weka kamera kama ninaongea, au wote waangalie wameshika bunduki. Lakini tunaomba tafadhali, Mungu asaidie Uganda, wa vijana na wasichana tusimame pamoja, wenye wako maskari na wajezi, wenye inchi tusimame pamoja, tutaongea lugha zote zenye wanajua, kwa sababu mzee kama ni kisilani kwa hii dunia yetu. Dunia ilibadilikiwa na Mungu. Uganda iko na chochote, lakini unachang'aa kupata nini? Barabara nyebamba, barabara ziko na masimu, unapata nini? Soja anapata nini? Ni kama dola 100 kwa mwezi. Dola 100 hakuna family, dola 100 hakuna watoto, dola 100 hakuna bibi hata imsaidie. Pesa zote zinachukuliwa kwa familia moja, pesa zote za Uganda zinachukuliwa mtu mmoja, kwa sababu na sisi wa mapasta tumetoka, tunaombea hii dunia. Mungu tafadhali asaidie, kila mtu anafia kwa hospitality, hakuna dawa.
mtu anapita kwa barabara masimu, barabara zote ziko na masimu, barabara nyebamba, tuko karibu milioni 45, lakini ukipata barabara, barabara nyebamba. Sasa tunauliza trailer inapita hapa, mtu anapita hapa, gari na mgonga, oti Mungu ndiye amelete agongewe. Lakini tunaomba Mungu wa vijana na msichana, mtoe hiyo mambo ya kusema oti tribalism. Lakini saa hizi tuko pamoja, tukuwe pamoja, saa hizi tukuwe pamoja. Mambo ya kupiga wanyainchi, wanyainchi wana mawe, wanyainchi wata fimbo. Kwa nini unapigwa masira? Kwa nini tunauanwa? Kwa nini tunapigwa kama mnyama? Tunauliza maskari, ninataka nini? Sabiti AIGP akuja tuambie kwa nini wanyainchi tunapigwa, tuna fimbo, tuna mawe, kwa nini tunapigwa hivi? Kwa sababu tunaomba. Aisha ingia. Aisha ingia. Munafe atulaba kuchoto international Geoffrey Mutalia ya salao nzali wakueleza mbela eyo nenga sofa mbela bote bujilaba self explanatory mbuzungu nti yenye nyurako yoka wa Muruganda okulaba angabulishimu bwechitu wechiri okusinzira eno kacheka okusinzira eno kacheka okulaba anga kacheka stadium nga wagenda okubeera nga balonchingibwa National Unity Platform Manifesto nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert agenda kulaba nga ate abuli abannayuganda byagenda okukola mu gavumenti eya eddako oba mu mbeera gye wandiise manifesto nti agenda kuba agamba abannayuganda kiki kye bagenda okubanga bakola oba kiki agenda okukola. Jukira nti okujukiza katono nti yali agenda kubanga launching manifesto eno ngajiro nchingira Kamwokya oluvannyuma lw'okubeera nominated as a presidential candidate. Wabula kino kitasoboka polisi n'amagye bwe bamulemesa okulaba ng'ate launching manifesto eno ekabwali Kamwokya. Yaringa agenda okulaba nga ate atongoza manifesto ye wali Kamwokya wabula tekyasoboka. Naye oluvannyuma kwe kusalawo okugamba nti kangende babanga banganye Kamwokya kangende nkitongoleze wali Mbarara tuli Mbarara sawa zineno munaffe atulaba era manifesto eno agenda kubanga etongozebwa wali ku Kakyenda stadium Kacheka stadium era wetuli wenyini eranga eyembera jola bakati sawa zino naye mu budde kaliba waranyo manifesto egena kubanga ate etongozebwa mu mbera eyo munaffe atulaba wabona una wosinzi de banaffe abali ebweru w'eggwanga Uganda enembera mu gifollowinga butelevu abana abali ku YouTube tuli ku Kyoto TV ku YouTube okulaba nga ate tukutuusaako buli kimu nga bwe kigenda maaso okubanga kibeerawo wano banaffe amawulire www.kyoto.co.uk okusigala nga osoma buli kimu era buli kimu ekiri wano ekigenda maaso kiri well published ku website ya www.kyoto.co.uk okulaba nga bwe kimu kibaawo bwe kityo naye nga osofa okutwaliza wamu embeera bwetyo bwekyali
webali kwa kumina kuchoto international anemi kujia fejo na choto reloaded mkulaba angati kuweleza mumbera yona wetyo mumbera yyo so far abavubuka webatyo wachagena maso mkulaba anga balaga okuwagizi wabwe eri kuna lebo chagulanyi sana muro bati nanga baganyo kuvao bagamba bagala kumula bako mumbera yyo bagamba bagala kumula bako era kikiba kikumye nga kibakyali waneno okuva we batuuse n'ebitongole by'okwerinda so far I can recommend them bakoze bulungi nnyo okulaba nga bakuuma eddembe bakoze bulungi nnyo I can recommend them okulaba nti kyebakoze so far ti so good okulaba nga bakuuma eddembe mu mbeera entuufu eyandisaanye okuba nga ate ekolebwa mumbera bwetu munaffe atulaba so far I give them a credit bozinga bina babikyuseemu ko naye kukyenda bako so far I can credit them actually they have done a great work so far that is the situation which is now happening at Kacheka Stadium mumbera bwetu nga bweri tuline omukulu Kazibwe Bashiri Mbazira ononga yakulya bannamawulire nange nga muntu alide akuweereza munaffe atulaba asoke atubulire ku mbeera nga bweri asoke atuwe ku report ole live kuyu ku mikutu egyenjawulo soko oyogereko eri abantu munauganda tulaba kyolaba wano embeera bwetu bwefaanana adumire ebikwekweto bya poliisi omukulu byakagaba ayingiddewo bongedde okukola kye bayita reinforcement amaanyi akulabika tebagongeramu naddala mu ssaawa eno ng'obudde busigadde butono pulezidenti wafe abeere nga tetukitegeddeko nti omukulu essaawa yonna atuuka mu kifo kino era yembeera enyonyera nga bwe bitera okubeera abantu babeera bakumbye emirembe paka poliisi bajjayo amaanyi agawukana ku gabaddewo so bulijjo oba obwedda abavubuka abafu babadde bali wano nga bakakkamu naye omukulu avudde e Kampala mukulu byakagaba ayingiddewo nawa instructions tusuubira instructions eyinza okukyusa ku mbeera embeera ebaddewo okuva ku nkwatagana ya poliisi ne bannaffe bano eyinza okukyukamu olwa instructions zemulabyeko ababaddeko live oba zemuwulidde agaremu amaanyi ayagala abantu beyongere era osobola okulengera kyekyo kyennyini kyageza okulabika nga bagaki mweyongere pushing them further away from the scene already nga tubadde twalabye embeera ey'obukakkamu abantu babadde bakakkamu naye baleese amaggwa kati abavubuka babakyaginga poliisi kino kyekola yejja abantu mu mbeera so ye mukulu oyo byakagaba akuliza instructions endala ezirabika nti ziyinza okukyusa ku mbeera naye nga so far we are anticipating ebbuguma okulabika nno lyeyongera pulezidenti ajja essaawa eno ba communicating n'abamu ku security detail ye ya president wa kitabu kyetabu sawa yona omukulembeze ayingirawo katulabe embeera nga oyo munaffe atulaba oyo ye Kazibwe Bashiri Mbazira naye akyagenda maaso n'okulipootinga akyagenda maaso wabula n'ebitongole by'okwerinda nabyo bikyakola butaweera okulaba nga biteeka embeera mu nteeko olw'okuba n'abantu nti bayitiridde obungi mu mbeera eyo era nabo bakola omulimu gwabwe nga basobola batekedde okukola ndowooza ze bwensuubira sofa kubanga sofa has been so good era mu mbeera eyo gye babadde bakolamu ndowooza mwe bajja otambulira otherwise anything can happen anything can change mu mbeera nga eyo bwetyo bweri ndowooza olaba emisinde egitandise okubanga ate gigenda maaso n'okubanga ate babagoba mu mbeera eyo munaffe atulaba so walaka orders kyuseemuko okusinziira ku mbeera nga bweri kirabika orders zikyuseemuko okusinziira ku mbeera nga bweri naye ngaabantu bali kudduka bali kugenda naye kyonana tujja kuba tukikyusaako kyonna ekinaaba kiriwo tujja kuba tukikuweereza butereevu obe nga naawe kennyininyini okirabirako Geoffrey Mutalya yasalawo ku Facebook oba onfuna bulungi nnyo okubanga nkutuusaako buli kimu tuli live ku Kyoto International wa Kazibwe Bashiri tuli live nayo okubanga tukikyusaako mu mbeera eyo so wenjogerya pulezidenti alina okubanga waali mu nfo pulezidenti ye mu nfo mwali era nkukuulira muganda wange gwe nawe atulaba kuli muganda waffe gwatulaba nti essaawa yonna pulezidenti ye wali amaze okubanga atuuka pulezidenti wa National Unity Platform oba ekisinde ekya People Power amaze okubanga ate ayingirawo mu mbeera eyo munaffe atulaba tuli live era tukanyuga live okubanga tutuusaako buli kimu nga bwe kibaawo nkugambye nti so far I can give a credit to the security forces otherwise maybe nga waliwo kikyuseemuko kyonna naye so far ya being so good okusinziira ku mbeera nga bweri wano Kacheka Stadium mu mbeera eyo so embeera bwetyo bweri munaffe atulaba akadde konna President wa National Unity Platform
ajja kuba ayingira ayingira side wano wenyini nyini naye nga kyemmanyi wali nnyo munfo era munaffe ngenda kuba nkutuusaako butereevu buli kimu nga wekibaawo bwe weekuumireko sheyali nga osobola okuba ngaate oyita ne ku munno naye afiringe muddu naye nga mpozi tuli mu mbeera bwetyo munaffe atulaba mbeera gye tulimu bwetyo okulaba ngaate munaffe buli kimu kitambula kulungi nnyo era ndowooza wenjogera kati ne enforcement nayo yeyongeddeko enforcement